Yes, ku PROJOURN Media atuma tuye omukulu Bobi Wine avuddeyo n'asiima abaana aba ghetto kids onako olweggulo ababadde mu Britain Got Talent Bambi babadde ku finalis z'empaka zino naye basobodde obutawangula ne bamalira mu kifo ekyokubiri ate era ne bafunayo kye bafunye naye nga babadde buli omu yadde asuubira nti bayinza okuwangula era omukulu comedian okuva eno yasodde okuwangula empaka zino naye Bobi Wine yavudde n'agamba nti aba ghetto kids mwebale kubanga ate mwagezezaako yadde temwawangudde naye mwawangudde emitima gyaffe ensi yonna yabalabye kye mwayoleseza okuva gye mwatandikira bato zonna ze mwalimu paka okutuuka ku fayinaali n'agamba nti Uganda eri very proud of you Uganda ebeesimisa mwebale kubanga ate mwawanise fulaga y'eggwanga ate side zeyo mu Britain era n'essanyu neriba Buganda ne basanyukira ddala olw'ekikola ekya ghetto kids kye yakoze okumaketingira ddala eggwanga ku international scene nagamba kituufu temwawangudde naye olulala ate mwatwesanga guyinza okubeera omukisa gwammwe n'abeebaza okubanga bayiyewo omubiri era n'abasiimira ddala ye mukulu Bobi Wine ng'asiima aba ghetto kids ku PROJOURN Media omupya subscribinga teyongereyo.